ng'olugero bwe lugamba nti atannafa teyeevuma ggwanga n'ebiseera bya Ramadan Kato eby'omu maaso bitandise okutangaala. Gye buvuddeko twamukulaga nga ba Brenda Beauty World n'abalala bamutwalidde obuyambi omwali n'eddagala. Olwaleero tutegedde nti waliwo omuzira kisamutute ku ssomero ne bannyina okuli Asia Nalongo ne Shadia Kadende. Bwe tutuukidde ku ssomero Likawule Primary erisangibwa mu luka gwa Kachira mu ggombolola y'e Magoge e Kamuli ng'omusomesa amutwala mu kibiina okumwanjulira abayizi banne. Kato batugambye nti yali talabangako lubaawo nabwe kityo galina kutandikira mu kibiina ekisooka oba P1 kyokka yagaanayo nga kati ali mu P2. Nze gwali kwenda amusomese kubawe mukoba nti jja mu P1 adeema. Maria Nabirye omusomesa wa P2 atugambye nti mu kiseera kino kati asobola okuwandika ennukuta ezikola erinnya lye. Ka, a, ta, ni a. Ni o. Wadde batandise bayizi bannaabwe batambuddeko abasomesa balina essuubi nti bajja kuyiga. Tugenda kujja mpolampola nga tubatoolayo beewulugeini. Benda okwebaza omukyala alabirira abaana bano n'abataamu esente n'antaliira n'antamba kyakoze kyamaani. Kato musanyufu okudda ku ssomero era tubuulidde byasoma. Ng'amaliriza okusoma bw'ayagala kubeera musirikale bw'akuba bulogana amasasi abaatwala poloti kitawe gye yabalekera. Ngenda kuba musirikale ngangema mundu n'amasasi bona basamanya ni motovu batababo nga bali kulwanira ettaka ly'abaabo. Wadde batandise okusoma Kato ne banne bakyetaaga ensimbi okufuna poloti waakiri bazimbewo ennyumba yaabwe.